Mbalamusizaako banyabani basebo mwenna buli mujo osinzira okulaba akatambi kano okwetoola ensi yonna nnaku z'omwezi ziri mukaaga ezaakoka ku mwezi gw'ekkumi mwaka 2024 kansulenti muli bulungi lwa Sunday lwa kimpowooze ate mumanyi nti buli mujo oli naddala bali mu diaspora budde butandise okufuula obugere bunyuguga yenna yakatuuka kulamusizaako nga bulijjo naddala mwenna abasinziira mu nsi z'amagulu meeru gye mwagenda okunonyeeza ekigula magale ddi babalamusizaako kansulenti buli bulungi abali mu America buli saza n'ekibuga Kajjambo, abali mu ggwanga erya Canada buli saza n'ekibuga mwoli Kajjambo, abali mu Bungereza buli kibuga n'esaza wonna w'olinayo okutupeddeyo Kajjambo, abali mu ssemazinga wa Bulaya mwenna mbalamusizaako buli kibuga n'esaza n'ensi mwoli nkulamusizaako comrade kansulenti buli bulungi mwebale kkola mwebale kuba nga mwagala ensi yammwe temujjanga okwo. Bwe nyolekera ssemazinga Asia mbalamusizaako mwenna bannayuganda buli omu ng'oli ku ssemazinga Asia ensi gy'olimu naye ng'oli ku ssemazinga wa Asia nkulamusizaako munnange kansulenti oli bulungi webale kkola webale kubeeramu webale kwagala nsi yo. Ali ku ssemazinga wa Middle East mu nsi za Arabu mbalamusizaako mwenna bannayuganda ng'oli Middle East nkulamusizaako buli nsi yonna w'oli kansulenti oli bulungi webale kkola webale kubeeramu webale kwagala nsi yo webale butajiryamu lukwe kale kutumiddeko nnyo mba mazo kubozaako Middle East mba njokede ssemazinga Africa mbalamusizaako bannayuganda mwenna ng'oli ku lukalu lwa Africa webale kkola webale kubeeramu webale kwagala nsi yo webale butajiryamu lukwe nange bwe ntyo nga bwe neeyama nti nja kuba mbaweereza ennaku ssatu mu wiiki era nze nzuyo olunaku lwa Sande kale gwena ali ku lukalu lwa Africa nkulamusizaako bwe nva mba njolekedde mu Uganda ewafu mu Uganda mbalamusizaako bannyabana basebo mwenna abalangira n'abambejja basava ne bannaava aba buli bwakabaka obuli mu Uganda mu mambuka mu maserengeta mu bukiikaddyo ne mmakkate mu Buganda mbalamusizaako mwenna kansulenti buli bulungi mba nfundikira ndi mu Kampala wakati Mukono Wakiso Ntebe mbalamusizaako mwenna abali ku mirimu gyammwe abaginyuse abali mu makubo bakyadde ewaka n'abali mu makaaga mu ku TV gagadde abali mu bibanda n'abandabira ku masimu gammwe buli omu oba osinzidde nkulamusizaako kansulenti buli bulungi mwebale kkola mwebale kweberamu. Alright, bwe nva awo mbabu zaako ngenda basaba nti buli muntu yenna ngenda kusaba tisaasaanya akatambi kano mukimanyi bulungi nnyo nti obwenyi bw'ekita mu Uganda baabuggyako bwoba oyagala olina kukozesa VPN ate data waabusere ennyenaku zinongejjere obukadde kale olina okusaasaanya oba sharinga video yenu osharinga otya ogenda wansi wano olabira ku ssimu yo oluwo akafaananya oluwo akawandiika akagamba nti share olina abantu kumi bakuweereza weerezaako mwenda emu esigaddewo ogiweereze ku akawunti oba ku peji yo atalina mugookerero kuno asobole okuba nga alabirako kye tuyita okusharingira information ffe byaffe tujja byogera mamusaasaanye abakomenti nga bapostinga na bakola ogwabwe kale mbala basaba okusharinga then mba njolekedde okubatuma tutandike akatambi mbutongole okusookera ddala njera kusooka kubatuma mwenna abali okumpi ne Ssaabasajja Kabaka nsaba mumunumire kutu mugambe nti muzzukulu wa Lumbuye muzzukulu wa Mbogga atumbudde mu program emuli mbulange Mengo ebeera lwa Sande ku sabbiri ezaakawungeezi tekyukamu kale mbasaba muntagingire oba muntegeereze nti omukulu azze mumpitire muzzukulu wa Kayira Gajuli Robert Kyagulanyi Ssentamu abeere ku bbiri eno njagala abataka abibika bajjajjaffe abatali bansowole abaasigala ku mulamwa obeere katambi kano mbeetaaga abalangira abambejja basafa ne bannaava na bamujja kibeerako abalabaluwa wasanya ka Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulenge jagu ino gitulako as a must n'akabijja kuko n'aka DP block nawo ka ino gitulako abakozi bo botambula na bonna abali mu diaspora bakampeyi nabo balino gitulako na buli muntu yenna mwino gitulako kale omala basaba bayita abantu abo njala soka kuba wakigwaruji bweva mu kigwaruji then tuleka tutandike program yenu kati okusookera ddala njala soka kwebaza njala kwebaza mwenda bana Uganda abasaasanya information singa abawo obuzimu balinyo balire ddala abakomentinga abapostinga abasharinga abakola live streams ku TikTok ku Facebook ku Twitter n'abazisaasanya ku WhatsApp groups mwe balikola mulimu ogwo temujjanga okwo mwe balire ddala video yero tegenda kubeera nyangu mukko wadde n'akatono naye kansooka enkola kye tuyita okugema kusinga okuwonya okugema kusinga okuwonya ngenda bo akalowoozo mbawe n'ekigulaloji naye akalowoozo kavudde mu kugema kusinga okuwonya video gye nasabye okukola ku lwokutaano nabasabye mwenna bannayuganda nga sawudde mu ggwanga ne mbasaba nti
engeri yokugema Museveni ebintu byakola ebisomoza bana Uganda kwe kuba nti tubyogerako ne tubiddiza bannyini baba bikoze nga bannannyini byo nga bonga babantu wano Museveni yagala nnyo okutandikawo entalo abantu baawukane mu ndowooza mu nzikiriza mu buwangwa n'ennono kati gw'omala okutegeera ekintu ekyo kikuwa ekyokulabirako nti singa omuntu ajja n'ekintu nga kikwatagana okwawulamu okuleetawo entalo okigema ng'obudde bukyali okigema otya bwe kiti ngaye mwalabye omusajja omulokola oli yazze nayogera bye yayogedde bintu muteekeyo n'asirika omukowa waloosheeka omu yazze nayogera ebigambo bibi n'ayogera ebigambo bye ebyavudde Ssaabasajja Kabaka ntumuteekeyo tumutadde eri abakambu wadde ennyo ne bamutwalibya akawerubbalo bakamukuba ku mutwe si ku mutwe ne bamusuggesti ebigambo bamusindikidde nabyo tebyamulese kyekimu kati engeri gye nabadde mbasabyemu era mwakigondedde mwe balinyobo balira eddala nti tukijje ku ddiini y'Obuyisiraamu ng'eddiini tukiteeke ku muntu ng'obuntu kubanga byayogedde yabyogedde nga ye era bikiikirira famire ye wabula kyentegeddeko nti Omusiraamu oyo ate mwattu mwana wa mumbejja kyentegeddeko nti Omusiraamu oyo mwana wa mumbejja naye si kyekikulu lw'ensonga nti abaana tuzaala bibiri tetuzaala myoyo so na njagadde nnyo engeri gye muhandulizeemu ensonga ezo nti kati buli muntu waleeta issue ng'egenda kwawula mu bannayuganda mu advise ng'omuddemu nga ye omuntu kubanga tunaagenda nga batandika kukwata nga institutions tetugenda kumalako na kyolwa ensonga abantu institutions ziri innocent abantu be bavunaanyizibwa ku bigambo boogedde awo n'ovuddewa alright video yaleero tugenda gitandika naye tegenda kubeera nnyangu katugende ku kigula luggi njaramu tugenda ku kigula luggi ndoza butereevu ekigula luggi kyaleero njala kibanyumire mwenna abazadde abakyala n'abaami ne baganda bange mwenna ab'obulenzi n'ab'obuwala ekigula luggi kyaleero njala kibanyumire amu mwezo kisanga nga kiyinza obbakwatako ewantu wamu bewalala ne kibanyiizaamu kko naye gano ge mazima agakaawa naye ng'ate mujja gawulira nga bulijjo ze byange mbyogera kate ng'omusiza gule siyeni tengenda kulirako bantu bange manyi kijja bbanyiiza n'ekiyinza okuyambako abantu abamu alright mu kigula luggi kyaleero kigenda kuva mu bintu ebisinza okuleeta obuzibu mu Buganda ne mu Uganda yonna ekigambo kino mu luzungu bakiyita succession obwobusika obwokuddira omuntu mu bigere ekigula luggi leero ngenda kijja mu kigambo kye bayita succession mu luzungu wabula mu lulimi olwaffe oluyannaka bakiyita busika oba okusika mu bulamu mu buwangwa waffe obwa Buganda n'obwobuwangwa obulala mu Uganda omuntu yenna bw'afa ng'alese azadde wattu bamuterako omuntu agenda okusikira omusaayi ogwo kabere mukyala kabere mwami era mu nkola eyo omuntu oyo atera okukola ekiraamo mu luzungu kye tuyita will ekirambika ebigambo bibisembayo engeri gy'agenda okuba nti asikirwa mwana n'amusikira n'abaani balekedde obuvunaanyizibwa okutambuza ebintu bye tekiriko mukazi tekiriko musajja naye ekigula luggi kyanjira kigere gye muli mwenna mukiwulire bulungi nnyo bwe kinaanyiiza sigenda kufaayo butya bwe okiwulidde kubanga siriwo okusanyusa buli omu njagala buli omu otegeere ekigula luggi kyanjira kigenda eri mwenna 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 abaana abazadde abazadde abakyala n'abaami tusimbudde n'ekigula luggi ndi wano otegeeza mwenna bannayuganda nga sawuddeemu ggwanga ki nti njala bategeeza naddala mmwe abazadde n'abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi njala kutegeeza nti kye bayita obusika tekitegeeza kweddiza bintu bya mugenzi nedda obusika mu buwangwa n'ennono oba osikidde musaayi oba osikidde musaayi so si tekitegeeza kutwala bintu bya mugenzi nti obiinako obuvunaanyizibwa nedda lwaki njogera ebigambo bino mbitegere bulungi nnyo amaka mangi gasasise ng'omugenzi nnyiri bintu bw'afa buli omu yekwatira byayagala n'agenda ate bwe kituuka ku musika nga windows ntono yalowooza nti ebintu byonna bibye naye ng'ate takimanyi nti ebintu bino si bibye aba asikidde musaayi nti yazze mu bigere by'omugenzi ompulira bulungi nti obusika kubeera kusikira musaayi
oba okuddira omuntu mu bigere. Avubuka b'ennaku zino mbakubiriza omulawo gutakungula, muve mukayanira ebintu bye mutaakola, mugende mukole ebintu byammwe. Lwaki? Tewali bwe kyawandiikibwa mu mateeka agafa ag'obuntu n'amateeka amawandiika agasemateeka nti omuzadde wo ayina okukolerera mu bukulu bwo era ebintu bya muzadde wo obiyinako obuvunaanyizibwa. Tewali bwe kyawandiikibwa. Abazadde bano bakola ebintu, bagula ebintu, gabigula mannya gaabwe, so sigago. Ompulira bulungi nnyo. Era waliwo etteeka lirambika nti omuntu yenna akyankalanya ebintu by'omugenzi nga tebaamulekera ddaame oba kiwandiiko kyonna kiraga nti yenna nnyini bintu ebyo, oba omenya musango oba okola musango. Kati njala bakubiza omulanga abavubuka, mugende mukole olw'ensonga nti abazadde bano batuzaala ne batuliisa ne batusomesa ne tukula. Era njja kukibajjukiza nti bw'oweza emyaka 18 nga tokyasoma, muzadde batakyakuyinako obuvunaanyizibwa, olina okugenda okweta kulya. Kyo babaga nti baatankulu kweta kulya, nti baata muntu mukulu kugenda kwenonyeza nsimbi. Olw'ensonga nti njala bagamba nti okukola ne weekolera kisinga omuntu abeerawo ng'alira engalo ng'alinze okuba nti ayagala ebyobusika ebyobwereere. Omuntu yenna akaanira ebyobugagga ebitali bibye, naddala ebyakiyita bannyina, muganda agogo tuyita ngalo bonani, y'ensonga lwaki buli muzadde yenna yandiyagadde okuba ng'ebintu by'akoze abeeresewaawo. Nkiddamu tewali tteeka liwandiikibwa nti omuntu bw'afa olina otwala ebintu by'obbigabana nedda. Wawula ye yasiima nti ebintu byange mbirekedde gundi oba ebintu byange mbigabidde gundi. Avubuka ennaku zino mulina omuze ogutta bazadde bammwe olw'ebintu nga mulaba aluddewo okufa, abamu ne mwekobana ne mutta ne bazadde bammwe nga mwagala okugabana ebintu bye bazadde bammwe nga n'omuzadde akyali mulamu. Muganda wange teri tteeka likuwa buyinza kumanyira muzadde mugamba nti nze mpaako ebintu byange okyali mulamu. Era tewali tteeka liraga nti olina okugabana ku bintu bya muzeeyi wo nedda. Ebintu biba bibye era ky'ovulaba ne ssente zibaako nti ssente za gundi, ssente za gundi. Mulekeraawo akajanja akasomagizi yalira mugende mukole. Muve mukanda ebintu bitali byammwe. Kubanga ebintu by'obusika oba ebintu by'omugenzi bibeera bya mugenzi okujjako nga ye asazeewo nti abigabye. Kati njala bbaga abannaaye mwenna mugende mukole olw'ensonga nti buli kintu kibirako nnyini ekyo aba yakikoze, naawe olina okugenda okukola ebyo n'osajjakula oba n'okazuwala ng'otaddewo ebintu ebyo. So buli muntu yenna muvubuka zuukuka ogenda okole. Tewali wekyawandiikibwa nti muzeeyi bw'afa oyitwala ebintu bye oba olina okugabana ku bintu bye. Era tewali tteeka liraga mwana yenna nti alina obuvunaanyizibwa okumanyiira omuzadde, teririiyo. Tewaliwo tteeka liraga nti omuzadde ateekeddwa okuwa eky'obugagga kyo, na teririiwo. Yasiima ku lulwe nga ye neggwa omukaka nti mpa ebyobugagga ng'okyali mulamu banshi yalingiraako ebyange, teririiyo. Kyekibadde ekigulano kikyaliro, katandike vidiyo obutongole. Alright. Okusookera ddala nsaba okuluma kutukwa Ssaabasajja Kabaka n'okumutegeeza nti gusinze ayi Ssaabasajja Kabaka olunaku olwaleero omutaka jajjaffe Kayira Gajuule atuule mugulu mu ssingo enjega emugwiridde mu makaage. Kutusinze nnyo ayi Ssaabasajja, obuzibidde olwaleero nga abantu babiri bamuvuddeko. Omu abadde mutoowe kennyini gwe yeekuliza, omulala abadde mwana wa muntu mbwe ow'obuwala, nga bonna Katonda akigeze leero n'abatwala. Tukyakola okunoonyereza ku nfa y'abaana bano olw'ensonga nti mutoowe abadde ali ku bigere ng'atambula agenda ku mirimu gye badde bamutumye boda boda ne wamatuka eri n'emukoona, era tasobodde kubanga asukka waawo omuka bwamuwummuza mirembe. Oyo muto wa jajjaffe Kayira Gajuule okufaana si Luganda, ndowooza abadde bamugoberera badde bamanyi tebagoberera jajjaffe Kayira Gajuule, bw'atyo n'asobola okubanga bamusse. Nga mukimanyi nti Kampala juddemu abasirikale ba SEMI
abakolera mu motoka obutono ne boda boda nga bagoberera nnyo abantu okumanya basula era ndowooza siyinza kubuusabuusa naye nga tujja kwongera okunoonyereza n'okonfaminga nti jjajjaffe Kayira Gajula akulira ekika ky'Embogo aviriddwako abantu babiri omulundi gumu olwaleero mutowe gwakuzizza nze nga nze okusinziira ku information gye nnina bajja omujja abasajja baseemu ayikuba bodaboda emukubye fulumu nowe yanemuttirawo ate ye omwana w'omuntu mbu ez'obuwala enfa ina etutegerekese afunyemu awo engeri gye batategedde yogayoga mu kwakirinika kabadde okumpi agenza omutuusaayo nga naye zembu yagezi kunta kitalo nnyo kitalo nnyo ddala olw'okuba nti bagambye vidiyo negenda kubeera nzibu nnyo bajjajjaffe abatakkiriziganya na mayiga ababika abasinga obungi balira ku nsiko abala bagenda bakoonoka omu ku omu era kiri ku likodi nti jjajjaffe ono Kayira Gajula y'omu ku basajja abateerya ntama mayiga baanoonya era nga gye buvuddeyo katono wasanja kawo Charles Peter Mayiga yasindika akabinja k'enkwezenge ne zitandika okugenda ku kiggwa oba ku mbuga enkulu ey'ekika kye Mbogo ne batandika okukolawo janjaali n'okwogera ebigambo ebisongovu ng'abyogerera omutaka Kayira Gajula nti si ye mutaka omutuufu alina okubanga akulira ekika ky'Embogo. Bino byonna bigenda mu maaso ng'abataka bakunkumuka omu ku omu naye nga bino byonna bikola yewasanya kawo Charles Peter Mayiga ng'ayita mu kitongole kya CMI n'ekya ISO ku biragiro bya Museveni okuba nti bajjuza abanyolwanna bikaabu byaffe n'obisaanyaawo. Ebiseera ebisinga oba ngogo bamusajja munnoleka nga mwezi n'akuzza. Ffenna tuli mu kkubo nga buli mulabe motoka ezo, buli motoka erina weeviirako era erina weepaakinga. Gwalowooza nti ensi eno ogenda gikungula ng'osala enkwe z'okutta abantu ng'olinga ensi yagisimbamu nti gwe togenda kuvaawo. Obudde bugenda kudda, obudde bugenda tuuka ng'olina okudda ebuddo n'olina okudda nga teri muntu agenda kukusaasira. Bajjajjaffe abataka abakulu b'ebika mwenna abanoonyezebwa mbagumya nti ekikutta obudde kinaatera obbuta. Naye mwekuume nnyo abooluganda akola emikwano ba famire zammwe nammwe kenyini mwekuume nnyo. Ekitongole kya Chief Decimeter Intelligence na H-Internal Security Organization nga bayambibwako Mayiga bali mu kuyigga buli mutaka yenna atakolagana naye basobole okubanga abasaanyaawo ate si bataka bokka n'abasajja ba Kabaka abenkanamu bonna abadduka Mmengo nga temukyalabika n'abawakanya Mayiga nammwe mwegendereze nnyo. So njagadde okubategeeza amawulire gano naye nga kitalo nnyo jjajjaffe Kayira Gajula wonna w'oli mukama akingirize naye atere bweberereemu nnyo kubanga muganda wo ono atomeddwa bodaboda engeri gyemufanagana ng'ebinusu bino eby'ebitaano badde balowooza ndoza bamaliriza ggwe naye nga mukama bw'asalawo nti muntu ng'olina kutera natuuka era oba tosobola kufa naye nga wonna w'oli mukama akugumye mwannyinaffe oyo mukama naye amuwummuze mirembe ane mutoowo wa muganda ffe naye mukama amuwummuze mirembe amuwe ekiwummulo eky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 ek
kuziba. Webali nyo kuteko Buganda, uwaliyo subiro buteka, tetuna chakoko lida, gwewe gazanye, wegirise, na hecho kutobu de chigenda buta. Ujafuna, ichamba ijo singo kwa agara. Out of the world. Kati, nyongero kubajukiza nti mwenna abanyoro beitu baganda wafu abanyoro, nyongero kubajukiza mwenna nga mpita kumutembagana wano ugwa social media na kubwenyewe chita kubajukiza nti mwongero kuruwana okutuwa omukama obo kumufu okutekawo okuruwana kona musobolo kubanga mufurumia omukama afurumagi nafuno bujanjabi. Neri jemu na mtu toku funo kujanyo mumeke nge shua nti abo mgeni lako bebo. Na basabu mumba mtu teko nti bebo. Renzo nganti. Musebe ntako mwa wanooka. Neburu wa inaiwa agent sifu basubu kutambule kone bakole chintu. Mwena wa demu utabaru uro kugeza ako okunula omukama watu wa bunyoro okumuja munjega yali muteke duam. Mwema linyo mwema lile dana. Njera baga manti. Mwema uro wako vuseka mwa ayogira nsonga zino. Nga flotu vudu zogira. Ne chintu echiri ya wa mwe. Fembo ganda chetu badetu luwanyi sebanga lyonna.
nenge ya bantu banji nyo abajja ne bagamba nti ah rubi byagira sibituufu gundi byagira sibituufu gundi byagira sibituufu nenge bivaayo ne basirika nga tebogedde kale mwenna abanyoro byo mujoli mutandika okuba nti mwogera ku nsonga zammwe kubanga kabaka amwe bwaseererwa n'akisomokolo mu ngabo bunyonyiza obutasigala kyekimu kubanga efumbekeddemu abanyarwanda ana amafuta agamwa g'obujjajja amafuta gano gonna bagawaddedde aba China era balimu okukola buli kimu nakibaleze kulwokusa tusigala kibaddamu n'enjala bagamba musituke mulwanirire obwakabaka bwammwe ng'obudde bukyali kyemulaba ekiri ku mukama kyekyali ku kabaka nze ne bakomuredi ffe twajja okirwanirira abamu yinza okubanga akavidiyo kati mwakalaba kenjagadde mbategeeze mulyoke mutegeere enjegeri mu Uganda ekiri ku Ssaabasajja Kabaka ffe lwakuba twalwanako kyekiri ebunyoro Okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro Agutamba Solomon Gafa Busayiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu kino kyekyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekakeyo abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwale ebweru wa Uganda afune obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama ono yeegattibwako essingoma y'owaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama bano mu mpaba yaabwe baategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutavaako ng'abamuvunaanyizibwako balaba Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanirawo obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kyokka kano mukama kyali omusaasi akuba endwara ya sukaali n'ebintu ebimwali tukaba ne muntwaza kubi atakuya atakufiibwaho ati mukama baloka bamusibira mukikaali atakukizibwa kuggamu ono okusaba kkooti okukola bw'eti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omu olunyolo luno ndowulira mmanyi nammwe muluwulira omwami ono agaye baamusibira hamukikaali nti baamusibira mu lubiri lwe kiki kye tubadde tubagamba ng'ekiri ku Ssaabasajja Kabaka kankazizeyo katumbuulira omukulu ono baamusibira hakikaali olununyolozeduula kuba sobola bwogera njala mulye bulungi nnyo mbagaye nti oli bwaddamu n'akusirwoza ku bintu ebikwatagano bwa Kabaka bwonna mu Uganda mu kkooyi nze nja okusasulira looya wulira nyinza nga bwe batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kyokka kano mukama kyali omusaasi akuba endwara ya sukaali n'ebintu ebimwali tukaba ne muntwaza kubi atakuya atakufiibwaho ati yalwala teryamuwa mmere teryamuwa kyakunywa teryamuwa ddagala baamusibira mu kikaali abanyola ekikaali mukimanyi twere tuyite olubiri gye baamusibira nga tebakkiriza muntu n'omu agendayo kati ffejjukiro waffe baali bamututte muwangangusiza Namibia ne mulwana okuuka ejjembe nadda kati baamutwala buddukiro ebuddukiro ntukubayo ne bamuggyayo ne bamuta n'agenda ebbanda kati gyebamuzingira era baagala muzaayo ebuddukiro kati akakodyo keekamu oŋŋamba otya Kabaka wa Bunyoro baamuzingako teryamuwa mmere teryamuwa mazzi teryamuwa ddagala kyokka ng'omusajja yali ategeera bulungi nnyo ona jana gamba oyo lumbuye akola propaganda kubanga gwo mutwe gwo mutono n'obwongo obuli mutono n'ebintu bitambula mu Uganda temusobola bitegeera y'ensonga lwaki abakola k'ebikolobero ne mugenda okwejjusa nga bibaddewo njagala owulize vidiyo eno yonna okyusa akatambi okakube ku Ssaabasajja Kabaka exactly n'olwo baamuggyako buli kimu kyonna kyalina okuba ng'afuna kyalina okuba nakyo ng'omuntu right sirabazitwala kankaddemu full
kakuwe chokula bilako tutandi sekankademu okumala emyaka egisoba mu ebiri omukama wa Bunyoro agutamba Solomon Gafa Busayiguru abadde mukosefu nga kino kyamuviirako n'okubulira ddala ku bantu baalamula ebikujjuko by'obukama bingi omuli n'omukolo gw'empango bisinga byongezebwayo sinakindi n'okusazibwamu olw'embeera y'omukulu ebadde nga temusobozesa kulabikako mu bantu kino kye kyawaliriza omu ku babiito oba abalangira mu bukama ate nga kizibwe w'omukama ayitibwa Apollo Kisoro okuddukira mu kkooti ng'agisaba yeekake abavunaanyizibwa ku mukulu bamutwala ebweru wa Uganda afuna obujjanjabi obw'omulembe asobole okudda addukanye obukama ono yeegattibwako essiŋŋoma Yowaasi nga yavunaanyizibwa ku by'okwerinda by'omukama bano mu mpaba yaabwe baategeeza omulamuzi nti okuva mu mwaka gwa 2014 omukama yatandika okunafuwa nti era atuuse kugwira ddala ku ndiri y'obutafaako ng'abamuvunaanyizibwako balaba Kisoro yategeeza kkooti nti omulanga gwabwe abakulu mu bukama bazze bagusambajja nga bo kye bafaako kwe kulwanirawo obuyinza nga bano batuuse n'okwekuba mu mbuga z'amateeka olw'ensonga eno entono ne beerabira obulamu bwa mukama waabwe eyabasiima okumuweereza kkooti okukola bw'eti yalaga obujulizi nti azaayita mu baagalwa b'omukama ne bamusondera ensimbi ezimala obulungi okutwalibwa ebweru w'eggwanga nga yali yasaba n'eddwaliro erimu mu Buyindi okujjanjaba omukama era nga lyali lyakkiriza dda omulamuzi Jesse Rujema Byaruhanga wano wasinzidde nakkaanya n'Kisoro era najjukiza n'ababaddewo nti ssemateeka wa Uganda wa 1995 awa bulungi bannansi eddembe ly'okujjanjabibwa obulungi mugitangie kano kagumba waitu bamutwala omugwangu malwalo gensi yona mukawura enyuma awo kabaka bakamutwala aheru bamujanjaba kabaka yagaruka kulungi aliyo buganda kana akora kiralimu sinti wakitakikora bunyorwano naitwe mukama waitu bakamufaawo akajanjaba onera yeesigamire ku mateeka g'ensi yonna ag'ekitongole ky'ebyobulamu ki World Health Organization nago agawagira eddembe ly'omuntu okufuna obujjanjabi obwetaagisa ng'alwadde bw'atyo n'akawangamula nti abavunaanyizibwa ku mukama balinawo okumutwala amangu n'embiro abasawo abakugu bamukoleko oyo ye mukama wa Bunyoro embeera gy'alimu wabula twabadde wano ku social media muntu yenna era nze najja byogerako okutuuka olwaleero aho tuvuddewo we twogerera olwaleero kuwaffe embeera eriyadde yaddeko ng'omubi omweru naye era akyali mu buwambe obw'amayiga bwe yamuteekako so ng'ate ye omuwambi yeegazaanya yeegiriisa yeesaasaanya kati atuuse n'okugenda mu bwakabaka obulala nga yeeteekayo nga era omukulembeze ow'ennono akola emikolo ku mikolo ng'akozesa ssente za siteeti kubanga ze za Buganda baamala dda zituulako ku nvumbo ne bakola buli kye baagala omwami ono ekigendererwa kye ki ekigendererwa kye kyakusaanya Obuganda wabula ng'asiiga akasukaali ku mbiitu by'akola okulaga Abaganda nti embeera eri bulungi naye ng'ate embeera nvundo gwe wenna eyali aguzeko emiyembe gino egino emiyembe gye twandiyise egya Nadizi oba egy'ekawanda ogusanga omuyembe nga mulungi nnyo kungulu wattu ogenda okugusala munda gwa gumulimu envu nnyo Obuganda essaawa zino bwe butera bufaanana Mayiga akulaza ekifaananyi nti kati Obuganda buli bulungi nnyo era ye Kabaka wabula tosobola mubuuza Kabaka ali ludda wa kubanga ye kati ye presentinga nga Kabaka era alonda ba board of governors ab'ebitongole bye yatuumawo ye nga ye byeyakola nga Buganda Kabaka talina gw'amanyiiko sere z'Abaganda bazibba sere z'Abaganda bazibba n'atuuka okuba kati akola buli kimu naye ng'ayitawinawo wesobola kusanga Kabaka kubanga baakola endagaano zaabwe ne Museveni ye bw'ati bw'alina okumanejinga ekintu kino
Enako bili emabega. Mkulu ono, ya tuwezi zoro chiko, nti ayogera kunsongezi kwa hata gana kuchitongole cha Buganda Land Board, na ye awade wango vile miaka jona, mungu tege de chitongole chino bichibi chukora. Ulida. Moko efuko kongere kutumbula enkola y'emirimu mu bitongole by'Obwakabaka okukola nga bituusobolereza ku bantu ba Kabaka mu ngeri y'ekikugu. Abakulu b'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board nga baliwo wamu n'abakulembeze mu Bwakabaka okubadde Katikkiro Charles Peter Mayiga, omumyuka asooka wa Katikkiro ow'ekitiibwa Professor Agitwa Kawasi Kigongo, omumyuka owookubiri owa Katikkiro ow'ekitiibwa Robert Waggwa Nsibirwa, Omulangira David Kintu Wasajja n'abalala batuuzizza olukiiko enkyaleero okutema empenda ku ngeri gye bayinza okwongera okusitula ekitongole kino kyongere okutuusa obuweereza ku bantu ba Kabaka era luguddwawo Katikkiro Mayiga. Mu kwogera kwe, Katikkiro Charles Peter Mayiga alabudde baffere abeerimbika mu linnya ly'ekitongole kya Kabaka ekivunaanyizibwa ku ttaka ki Buganda Land Board ne wanyagulula abantu ba Kabaka ensimbi zaabwe nti anaakwatibwako kaakumujjuutuka. Nakubiddeko ssenkulu nakuba bbiri emabega ng'omuntu yeefudde nti yaakulira ettabi lya BLB eka Jansi. Naŋŋamba nze nasuulirangaku ttabi lya BLB eka Jansi. Oli ayagala kufuna yadde ayagala genda mu banka bamuwe ebbanja naye nga banka emugambye genda mu BLB bakuwa olukusa consent. Akati oli naamuwa essimu naakubira omuntu naŋŋamba ye manager eka Jansi. Naŋŋamba eka Jansi nga siwulirangawo tabi mawulizi nga simanyi ne nkubira ssenkulu nga teririiyo waliwo ekizibu ekyo olusa abantu bangi babeera saagala kumalayo katambika. Mwenna abali mu bitongole oba mu bitundu ebirimu ettaka lya Buganda omuli Ssaabagabo, muli Wakiso, PG, Tebe, Kampala, wa ebitundu byonna bisinga obungi amataka ga Buganda gatundiddwa nga Buganda Land Board eno yekennyini yetunda amataka gano. Kati ono kino kye bayita ekiguma za ng'ente esulo esulo enkoto w'ekyoto bw'ebeera esoloza nti ekumamu kumbe emmere ekona. Omusajja ono ataddewo ekifaananyi ky'abambazza nti waliwo ebintu ebigenda mu maaso mbulange kumbe tewali bali mu kutunda ttaka lya Buganda ddemalawo. Ekyo si kyekikulu, ekikulu kiri luddawa. Basiga ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ettaka lya Buganda n'ebintu bya Buganda byonna obimalawo. Ekifaananyi kye basiiga nti Ssaabasajja Kabaka yatunze ebintu bya Buganda byonna obimalawo y'ensonga lwaki enkulu bamwagala mufu. Lwaki bamwagala mufu? Ffe mu njogera zaffe z'abantu bakulijjo tugamba nti omufu tawoza na mulamu. Enjogera mukimanyi? Enjogere gamba nti omufu tawoza na mulamu. Nti singa omuntu afa essaawa zino aba takyabuuzibwa bibuuzo ne bye yaleka akoze ne byataakoze byonna biddira ku mufu era tawabuuza kibuuzo kibuuzibwa. Ebikyamu byonna bigenda maaso mu Buganda essaawa zino Ssaabasajja Kabaka talina kyamaanyiko kubanga baamuggyako ye ne basiringawo bakolayo baagala. Nabalaze olubiri lwa Mwanga Emengo bwe lufaanana luli mu kuyika kugwawo bano bali mu kulya ssente luli mu kuyika kugwawo naye nga tukimanyi nti bw'oli wabaawo ekintu kyonna oba kiyise buyisi oba kikoneddwa bukoonebwa ebiseera ebisinga nga kya Buganda tekiddizibwawo kiba kigenze. Ndi mweraliikirivu enkuba eno gye tugenda okuyingiramu ye mwezi gw'ekkumi n'ogumu eyinza okuleka nga olubiri lwonna lusigadde wansi nga lusigadde mu bbanga. Bino yange ndi mweraliikirivu enkuba eno ey'ekkumi n'ogumu kkumi n'ebiri eyinza okuleka nga olubiri lwonna lutudde wansi. Njagala munjulire nti ekintu kyonna ekya Buganda bwe kifunako obuzibu tewaba muntu wagenda kuddamu kirondoola okuggyako nga kisaanyeewo. Olubiri bwe tulufaana essaawa zino. Bassebo ne bannyabo ekyo kimulaba ekyo lwe lubiri okumpi ne wano omuzikiti gw'e Katwe. Olubiri balumenye, olubiri batandise okumenya. Abaganda muzukuke bumba nga mugamba nti kuli Baganda. Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza tayina
Ssaabasajja Kabaka yagamba obuyinza bazzaawo Obwakabaka naye obuyinza tewali. So tosobola kungamba nti nno wano bamenye bubiri bagenda kuluddaabiriza sikiwa. Baadi banga baagala kutandika kuzimbako bizimbe batandika okukola ssente. Abaganda Obwakabaka bugenda Kabaka baba balina omutaasa, baba balina omulwanira. Ssaabasajja yasooka kisooka okugwa naye n'agwa, omuneetiririra Obwakabaka bugenda. Kimulaba lubiri balusaanyaawo. Alright. Oba nkuba yaluyiye oba omuntu yaluyiye njala sooka kukola disclaimer mumpulire bulungi. Oba nkuba yaluyiye oba omuntu yaluyiye njala kukola disclaimer okusinziira ku byemmanyi mu gavumenti ya Yoseri n'enkwe ezaagala otwala lubiri oluwano. Ebintu bingi bimenyeddwa mu Buganda, mu Uganda ng'ebintu ebimu by'abantu buntu. Ng'oli agamba awo njagalawo nga n'omusango guli mu kkooti oli najja n'aleeta tuguleda n'asenda ewantu. Gwennyini ogenda okudda ng'ebintu babisenzeo nga tokyasobola kuzimbawo kintu ye ng'alina added advantage ku kintu ekyo. Mwenna munjulira mu kitundu kye kimu baasenda ekkanisa ne basenda n'oluzzi lwa kalina nakati tebiddangawo. Era ne yalusenda ne yabisenda tebamukwatangako era nga babisenda ebikyali. Ndi mweraliikirivu nti oba nkuba yaluyiye naye ku byenzize mbagamba nti bano baagala lubiri luno. Kyonna ekituukawo kubanga kino nkimanyi kiyinza okuba kagendere ng'omukadde akogga nga bajja kugenda balusenda mpulampula nga baliwo ekisaakaate lusigale mu bbanga. Naye nkiddamu nkola disclaimer oba nkuba yaluyiye oba batamanya ngamba Abaganda omuzannyo guli mikono gyammwe. Abolulu olulangira omuzannyo guli mikono gyammwe. Ssaabasajja Kabaka musibe. Ng'emulabye wa mujolo wabadde omusibe. Kati kiri gye muli. Kubanga ebyokulabirako webiri. Nti mu Uganda omuntu ajja n'akoona ekintu kyo nga muli mu kkooti. Kkooti n'etamugambako. Ye n'abanga olwedda alina added advantage nti ebintu byali badde bikweyibaaza abiggyeewo ogenda kuba obanjaki. Oba tokina ky'obanja kitegeeza eitho olubiri luno enkuba ba yaluyiye oba muntu buntu yaluyiye kiba kiwa ekifaananyi ky'amayiga ky'ayagala nti anti katukatuleke nga luggule ebisigale tunaabikola nga tutuuse lwagalidde okutuuka. So mwegendereze nnyo Abaganda kubanga bano abasajja bajja bamaliridde. Awulira ebigambo bino nga bikutawaanya mu bwongo obwo oli wadde mbosigaza endowooza yo naye n'endowooza yange ng'omuntu sivunanyizibwa ku ndowooza gy'olowooza mbiga bye njogedde kubanga lebwe nali ntandika pulogulaamu ndi sirina gwe nakubira simu mugamba nti ngenda kwogera bigambo bino wabula bye njogedde byennyini bye bakwasa ku mitwe ne mutandika okugamba lindako omusajja kino kintu yakyogera kiri yakyogera kino yakyogera netwali ludda wange ebintu bino bigenda mu maaso kubanga mwebuzaabuzanga abafuka banaaba naye ng'ate ebituukawo ne musirika. Awo tuvuddewo. Omukulu ono n'ekira kinjana soko bayigiriza mu kitegeere Abaganda bwe tuba twogera tufumiitiriza nnyo ku njogera ebiga bye tugenda okwogera ebinaabivaamu we mbyogeredde mbyogedde ntya mbiwereekereza ani agenda bifuna atya era bw'amala bifuna kikyabandowoleza ku ssaawa eyo. Mutunulire nnyo bonna abantu ba Kabano abeeyita Abaganda nga Banyarwanda enjogera gye baseekamu ebigambo byabwe boogerera nnyo mu ngero ate n'engero nga tebazitegeera naye nga ekigambo nga bw'akyogedde abaakitegeeza lwakuba nti ffe ebiseera bisinga tulwawo nnyo okubategeera naye ffe twabategeera ng'osinziira ku Museveni byazzaayogera okuva 1970 n'okutuuka olwaleero byayogera ng'ayogera bakiyita
ayogere bigamba abivunise gwenoloza nti bwabyogedde bwe bitwe bibiri kumba abategeeza kirala. Omwami ono bwe yeereetedde munnamawulire gwe batamukubidde essimu kansooka enzannya akantu kano. Yeennyini bwe yali ku mukolo gwe yeetegekedde oba gwa nkoba za mbogo yayogera bw'ati. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Amaziga amangi tegazuukusa mufu baba mme federo si bwagambye kankabaddiremu n'agamba bw'ati. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Alright. Bwe yali mba lya nnaka yagamba nti abantu b'e Bulemeezi mukyabanja ki yoseriti baakulwa ku myaka ana gy'amaze mu buyinza mu abavubuka mugende mukole kubanga abalina okubanja ebintu bya bajjajjammwe baafa mwe mugende mukole temwenda kye musobola kubanja mu maaso ga mukama we Jeni Kulagye kati ya controlling amayiga ne ba state mafias bonna baagala okusula Obuganda n'abalwana kyabwe bamuyita Jeni Kulagye. Yabyogera ng'ensi ewulira ekino ekigambo yakyogedde amaze okusinkana avubuka be yalayizizza bankoba za mbogo nti tayagala bakaaba nnyo nga mukaaba federo kubanga federo tebagenda mubawa oba taliiwo temukisuubira so tekibakaabye maziga. Bwe yeeyitidde munnamawulire omubuuza ekibuuzo mu bibuuzo bye yadde ayogera wulira kansooke nkaddemu kano. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa. Alright. Ono ye munnamawulire gwe yeeyitidde. Muli mu Parliament. Kabaka alina okunywera sitwagala mateeka gamuyuzayuza. Twagala federo musituke mu kibanja ettaka lyaffe tubaluŋŋamya bulijjo okugeza obukitiibwa muluŋŋamya ddi ababaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga zibuli wiiki otowaku ababaka buli lwembasanga bajjamu bulange tebavaawo bagambye bavaawo mu kabondo ka Buganda nabati baze nga kabondo tesetaga kuba na kabondo bwemba njagala okwogera ne Muhammad Muwanga Kivumbi sitalina kugira mu kabondo bwemba njagala okwogera ne baani abalalaakabonkasinganatewali buzibu bwonna butulemesa deception perception on the population. Kwate enjogera ya gamulengejja ogifaananye ya mpooga ogifaananye ya Bedi Bwanika ogifaananye ya mukama we Museveni gikwate yonna ogiteekemu bonna bakwasaganye enjogera n'endowooza yaabwe ogattemu eya lukwago bonna kekaaka bano owulire bige biboogera byonna boogera opposite tewabako kigambo kye boogera kituufu kankoddiremu owulire. Wano wakulu nnyo nsooka wano wakulu nnyo mu likoodinga ewo wulira bulungi nnyo. Kyemuva mulaba saagala bantu bakaabakaaba batumye federo ekatukole ki? Bakugambye amaziga amangi gazuukusa omufu. Asese omumbejjari tinnamukasa amaziga amangi tegazuukusa mufu. Alright. Kati ulira kato wano wakulu nnyo ulira muli mu Parliament. Kabaka alina okunywera sitwagala mateeka gamuyuzayuza twagala federo musituke mu kibanja ettaka lyaffe tubaluŋŋamya bulijjo okugeza obukitiibwa
mulungamya ddi babaka abali mu kabondo ka Buganda ku nsonga zino? When do you often engage nabo? Hey, I'll come look at this. Buli week awo tewaggwa babaka akandi ki buli lwe mbasanga bajja mbulange tebavaawo bagambye bavaawo mu kabondo ka Buganda nabantu bazenga kabondo teseetaga kuba na kabondo katonda wange. Bwe mba njagala okwogera ne Muhammad Mwanga Kivumbi sitalina kugira mu kabondo. Bwe mba njagala okwogera ne baani abalala. Deception, perception on the population. All right. Mubye uliride ko bulungi nnyo. Kavudde kwanjula katandise. Njagala omuntu yenna nga Muganda ajjande tereyo video ng'akabondo ka Buganda akakolera Muhammad Mwanga Kivumbi nga kateeseza ku nsonga yonna eya Buganda mu kisanja kino. Kino kyokka obe n'ekisanja ekiwedde. Njagala otereyo video mu kisanja ekiwedde na kino ng'akabondo ka Buganda kateeseza ku nsonga za Buganda zonna oba ne weziba bbiri oba ssatu. Ne baziba bbiri oba ziba ssatu ba ssatu teriyo lwaki mugenzi byayogedde mu ka video nabagamba Palo State eri Mengo ng'ekikulu kyabwe kye baagala okukola kwe kusooka okutema omuti omunene gweguluwa. Gweguluwa. Wana wakulu nnyo. Abansinga ku myaka nababaddewo mwenna mukimanyi bulungi nnyo nti 1962 Uganda bwefuna obwetwaze naye nga Buganda yasooka okufuna obwetwaze. Era abatamanya ngamba abalinga Mayiga n'abaseddekezi baateekawo olutalo wakati wa Buganda n'abaana ba Buganda. Era be bamu be basajja abawaliriza Ssekabaka Frederick Luwangula Muteesa omujja kubukulembeze w'ennono bw'atasobola kuba nti bamujjamu ne bamusikiriza ajje afuuke munnabyabufuzi. Waayita akaseera mpawe kaaga bennyini abo ne bamulyamu olukwe nga bayitamu Obote. Era waava okuseeseetuka kwe mpaka lwe yasisinkana bajjajja aba bamusookayo. Mu kiseera kye kimu waaliwo omusajja Omuganda omugenzi kati Bendikito Kiwanuka eyali alina obuyigirizo obumala ng'ate yayiza kuseereza bamuyigiriza kuseereza Buganda. Era Abaganda be bamu baamulwanyisa ne batuuka n'okuleeta Bwete gwe bayita Bwete Obote gwe baweenya bamuleeta Emmengo ne bawaddizira Ssekabaka Muteesa ateekewo ekibiina kyaka KY ne baleeta Obote ne bamugatta ku KY wattu mukulu Ben Kiwanuka gwe batawalukusa kwogerako bizibu bi n'omutanda. Nyinza okuba nga nze byenjogera byange bwe nva kulayivu eno njala omuntu asinga emyaka yaliwo kkaawo anzijukizeemu nti mu katuubagiro akaaliwo mu kiseera ekyo ng'azina n'owenkufu omugenzi muzzukulu wa Buganda Bendikito Kiwanuka yafunako olutuula olumu babbiri nasinkana mukamaawe Ssaabasajja Ssekabaka Muteesa okwogera ku nsonga ze baali bamuwaayira. Sirowooza nti baamuwa omukisa. Muli kuno kuliko bataata bange bajjajja kwe bali njala omuntu akole wano comment yokka ejja comment njala abantu basatu kuba kwe muli kuno abansinga emyaka mwaliwo njagala comment ssatu zokka zimala
kumwe wali wakimanyiko yamanya akonti muzukulu wa Buganda bendi kito kiwanuka yawebwako omwaganya gonna okufuna oludda oluogera ku nsonga ze ne saba ne sekaba kamotesa ngatonda sala kwa kawalato sala kwa kalenzi ebigambo ebabafuti kaku bendi kiwanuka omusigenziro no mulwanyisa ngabamu lwanyisa bamukubaganya n'Obuganda mayiga system yenyine yakolera olujakoze so lwaliwo okuba kyo kyagulanye ngamukubisa amukubisa Buganda yenyine ngate si mwana wa Buganda mayiga njagala abantu basatu kuno kwe muli bantu bakulu kola wano comment zili satu bawa bendi kito kiwanuka obudde asinkane mukamawe saba sekabaka Mutesa ayogereko ne sekabaka Mutesa mbulire obuzibu bana basajja comment satu zenjagala bawe information jeputa nafuna walukumu lila chenda muenda to yogira vaa wano wachenda muenda lida kumarufu nano comment satu ujia kuda mchana Margaret nanyongo lilu dawa mchala wakala ivri nyo lilu dawa. Farida Shani agambi nedda tewari. Tewari. Ae msindo mani majiga anko kota yali uo. Chenda mukaga mbage msoke muve uwan. Lukumreda nsavu mwe na MC Ganja tewari uo. Kwa hili akapari. Uwe kumye bili gendo nyo jure jasi. Wangu mbibigeno nyojore jasi. Tewai, aha, unu. Mchama Margaret nanyonga ya wadaino kumarigo we mchibia. Tewawa, lukusa, oba tewabudebo na muzuku wa Uganda, bendi kito chuanuka kuogera, oba kuogera saidiye na abuli la kabaka we. Ntimuna angi binu ibanjo, gila kubichamu, tewabu wabude. Bamo sivira yo, ni omu kata kata mpaka kuhuli na mubi, mpaka kutuko kufa. Katu wanu watu jia, olwaleero bwe twava ku Ben Kiwanuka wajja waawo abantu bangi nnyo abaali waawo naye omuntu eyasembayo okwagalwa Uganda yonna n'Abaganda yali omugenzi Kironde Lule Abaganda bagamba twagala Lule oba tufa tufe bagaana okulya bagaana okukola buli kintu nga baagala Lule yoseritiba habulu angari muri saachi biro nga sinzira kusite sikweya yakola koma na gamba fagia wote ekigambo fagia kya ruswali kitegeza nti na sagulobo naba naze wo fagia yoseri yali mu state research nga yadumira ekibinja ekyali ekyabambega n'abakume dembe yagamba fagia wote baku Abaganda amasaso kumaluba mara unga yose rike nyini ya chukora ya gamba fagia wote maliza wote abantu kabagala Lule oba tufa tufe clean all era baba cleaninga teri Muganda yaddamu kwagalwa banna Uganda bonna ngo je kolule yali azeka oyali omugenzi mugenzi Haji nasa tege seba gara. Ne seba gara. Okubanyi fubwe buhari wano Mukampala. Mukampala wano tebuhari woka. Bwati ole nazikida na abala. Beni nazikida na abala. Olwalero. Soko sendo wakati yao. Museveni ya chimanya. Tosura fuga gwanga Uganda. Ngo Muganda. Ari Muganda. Ayagala Abaganda bonna nga ne banna Uganda bamwagala ba mu bitundu eby'enjawulo. Kwekola zi memorandum of understanding ze baakola endagaano ze baakola mu mambuka bajje n'abasinga nga gye bali n'abamu bakyaliwo olwaleero ne bakwata kabaka waffe Rudd Mwenda Mutebi II gwe bajja ewungereza nga bamuleetedde political matters nkiddamu bajja okusaba Ssaabasajja Kabaka
ajabe gateko agamba baganda balwane bamuletera under political matters bwamalo bayambako ne bawangula utalo olwamujja mu political matters bamujja mu kalicho matters kubanga bakimanya ndi singa asigalanga tali ha tebamukutte bulungi tebaine bagenda kubere bange ebyo nalyo nalyo na bamuntegedde bulungi Museveni bwe yalinga anoonya Ssaabasajja Kabaka yamunoonyeza nsonga za byabufuzi era najja n'agamba baganda tulwane bwe tumala okulwana bagenda tuddiza buli kimu ekyaffe Ssaabasajja Kabaka wamala okujja n'ayogera n'abataka n'ayogera n'abantu be ne bakkiriziganya ne bayingira olutalo nga bali byabufuzi bwe bamaliriza olutalo nga luwanguddwa Ssaabasajja Kabaka akyatamanya n'abaganda nti kali kaali kanyeebwa Olutalo nga lukwajja wakati lwalimu ebiwayi bingi nnyo nga luli mu Buganda naye ebiwayi ebyo byagenda bittibwa awo nga beegatta ku Museveni olw'okwanguya nga bakoze endagaano endala wabula buli kibaayi kyonna ekya Muganda kyazikirizibwa bagenda otuuka ku lujjuliro wali nga wasigaddewo ekiwayi nga kimbibiri era ekiwayi ekyayingira kuwamba Kampala tebakulya ssente zo nti Kampala Museveni yamuwamba nedda Yawamba Kampala yali Dr. Lutankome Kayira Museveni kuyamala na yefuri na amota nga naba amota wamba chaliwo era abaana abasigala baduka kipayo yabale mu diaspora abala bayikwese mu Uganda nkuza ruddawa bwe maliriza okuwamba olutalo abagane bagenda bali bakoze enteekateeka ne mapping eyo kutwala ettaka lya Buganda era map eyo ekyagenda maaso bakyalitwala mpaka nga bali mu kibuga wakati mu Kampala wakati bwe pala munteekateeka yaabwe ey'okufuga emyaka 5 plus enteekateeka ssemateekateeka eyo yakutwala ettaka lya Baganda mpaka nga batuse mu Kampala wakati kubanga kye kigenda maaso kumwe tewali yakiraba genda ononyereze ku buli atwala ettaka lya Baganda yaani mu kifaananyi bajja kuteerayo na Mukasa bakuteereyo mu biru nga si mu biru waliyo muntu mulala ettaka lyonna balizinzeeko lyonna kati bwe mara okukwata Ssaabasajja Kabaka ne bamukozesa endagaano ze bamukozesa n'amujjambya obufuzi bamufuula kalicho ne banne bonna owebusoga owebunyulo owettuulu ono yiwo mu masereketa bamugaana okukola ekintu kyonna ne batuula bulungi nnyo ne bakibala nti bagenda kutandika okunutralizinga buli Muganda yenna economically politically socially badde bakikoze kye batamanya nti eyinza okuvaayo omuntu omulala omuntu omulala avaayo ng'ayagalizibwa abaganda bonna yero bakyagulanyi ssentamu kati balina okukola enkola y'emu gye baakola Beni Kiwanuka nga bakozesa amagye gaabwe ge baateeka emmengo bo okulwana ebyobufuzi byabwe ng'abirwana bakuba omwana wa Buganda kubanga bakimetye Ssaabasajja Kabaka essaawa zino mulamu lwakuba twogera nga bakasita bajjawo Ssaabasajja Kabaka ne bajjawo Ronald Kyagulanyi Ssentamu ne bajjawo munasojwa bwe bajjawo Ssaabasajja Kabaka ne bajjawo Kyagulanyi Robert Ssentamu goro yaabwe eba ewedde era buli munnansi yenna tutegana either you go silent you hide like a fool or you keep quiet abasajja batwala ensi kubanga boyi bakibala balina kulwana Kyagulanyi mpaka kuwulira bubi kati saagala muntu yenna akulimbe nti byona ku social media mu mawulire ku TV nti balwana Kyagulanyi tebakitegeeza bakitegeeza bulungi nnyo kubanga kisasulire kitya kasokeza nnya katambika bwenkaza nnya nja katimba enkya ku makya naye buli muntu yenna saving akatambikano for further records
nzanya katambi kano na yebwe nkatimbe ngira katimanga mfude ku live wabula ka saving for further records or for further reference very soon or later before June next year kuvakati buli ekiri mukatambi kano kijja kuvaayo Ndu Museveni atuze miaka ana mugamba aveko akati bwe mugamba tuvako na vako wafunye mukiso kubasenka na kubwa bade bungereza okwongera okutegeera ensonga zaabwe n'ebibasiwa nasikanya abantu bangi nnyo nze sabalabi waliwo abantu bana omu babiri basatu bana abo abade bekalakasa omu babiri basatu bana nenge ndi mbikumi n'ebikumi by'abantu Simanyi nendoza mubana abayingidde mu kifo we twabadde ab'engeri ng'ezo baabaddewo era buli lwe tubasisinkana beeyongera okutegeera ebintu ebiri eka ebyo ne mu America byaliyo tetuli oba kino nkyogere mu luzungu I am not a political activist I'm not an activist I'm a leader and a distinction must be drawn Sili Muluganda activist wa mwita bati Adamu Mukakaru kanyi wevi ya ufuzi Sili mukakaru kanyi wevi ya ufuzi Sigenda kambarayo Sili mukakaru kanyi wevi ya ufuzi Kurokta nabagambo mwami ono Akwesa sente za state Ngaita mchala gubaita jeni Kuraje Era n'entegeezo omukulembeze wange nti abasajja beeyita Abaganda bonna bali mu America mu structures zonna Mayiga yabayiseemu era bakolera Mayiga secretly wabula very soon bagenda kujja bejjeyo tebavudde mu nuupu bagenda kukolera ani Mayiga era omwezi guno nga gugwako ba November nga atambula atandika omwami ono agenda genda mu America kimpowooze ayingire Canada kimpowooze Adeye mwula ya chimpo oze amalizenga alibongereza. Olwaliro meeting zitu ula mbife wenja ulibongereza. Nga dizi discussing ute bagenda kusula chagula. Nenga azili mbebula bebakungu wa itawakungu wa kabaka. Bona. Banyabo neba sewo. Omwami ona agenda kwe simba o. Na ye. Alina kumara kujawo chagula nyi. Nga akoze saba antu bebano bona. Agambye simu kakaru kanyu wabi abu fuzi. Mba mujja kujja yakatambi kano nga amazo okulangirira nemba gambi mu Europe enkweze engezezi yayita basajja bakabaka bali mu kola structures za byabufuzi bungereza n'otogere sajito bali mu kutula meeting zitula Canada zuro kye kimu America zili mu kutula sente za ise yeso nga lwaki sente ziti de ku social media kati nabagambi eri abana batunze page zaabwe eri abetunze Eri abagenda okujja nga balumba kyagulanyi direct ekyo nayo kyatandise mu kiraba. Na ye ekyo si kye kikulu ekikulu kye kiruwa. Nazzi kuno gye twakulira eyo era gye baatuzaalira. Bw'ozaala omwana abeera bagiyita batyo omwana abeera lupapula lukalu ng'olujjuza mbi oyagala byonna. Bwebeera simu esimu olujigula n'ogisaanukula ebeerako n'ekintu kimu kyokka kyakkuba ebisigadde byonna gw'obijjuzaamu n'ebyeyagala okole gw'obiteekamu beba abaana betuzaala omwana empisa ze z'omukulizaamu n'ebintu by'omukulizaamu byabeera era bagamba nti omwana gundi mulalu era obulalu bwava ku famire ye baamutendeka obulalu bwa bwali mu musaayi Naye ddaffe baatusomesanga nti bw'oyitanga wa muliraanwa ng'alina ebikajjo oba alina amapaapaali oba alina amatugunda oba alina ki tosalanga mu kibanja ky'omuntu n'oyingira n'obba gende wa muliraanwa oba si muliraanwa watu wonna w'osanze okyame mu lujja obagaye bannaaye amannya ganyize gundi nzaalibwa gundi ndi muzuku gwa gundi wabula omutema mpola tegundi bubi Badde mpitayita ne nsanga nga mulinda ebintu ABCD badde nsabako kulyako. Bagenda kuwerekerako, ogenda olye by'oyagala n'okusiba osiba otwale. So tobba. Biba tebaatuyigirizanga. Omuganda omutuufu teyeekweka era teyeekomoma.
abalwanyi sabaganda bannamwe abaagala okujjako gavumenti ya Museveni efuze n'eta abaganda ne bajjako n'ebyabwe. Bwe mulwanyisa Kyagulanyi essaawa zino Muganda ki gwe mugenda okuleeta omulala ayagala mu nsi yonna okujjako nga namwe ne mugoba? Bw'oba oli musajja nnyo ebiri ogenti ngendako esibwa okuba pulezidenti era obuulira abantu ebi emanifesito yo oba ebintu by'ogenda okubakolera nga totaddeemu Kyagulanyi. Oba oli mu DP, oba oli mu NRM, oba oli mu SPC, oba oli mu FDC, oba oli mu PPF, oba oli Mmengo Mayiga. Bw'oba tolwanyisa kusaanya Obuganda, nakusaanya Mukama wa Ssaabasajja Kabaka, nakusaanya muzuku wa Buganda Kyagulanyi. Yimirira n'amagulu gaabiri ogamba abaganda tingenda kwesimba ku bukulembeze bw'eggwanga teri agenda kubeerako na buzibu. Naye ebintu by'okwebuzaabuza ng'afukaana aba ng'olwana muzukulu wa Buganda nga gw'olina ebigendererwa ebibyo ng'osaanya Obuganda njagala kutegeeza mwe mukyayina ewammwe gye mugenda okudda e Rwanda oba e Tanzania ffe tetulina gye tulaga. Mutunula okusukka ku bikookoo bya ku bukookoo bwombi buno. Omusibira mu bwafuze emyaka ataano, ana, ensi ekomekkereze ye musaayi ng'evudde ne mu mbeera etya. Eggwanga lya Somalia, embeera gye lirimu, byagenda otuukawo byonna nga buli kimba kiraba nga kyemulaba ekiri mu Uganda essaawa zino, buli omu nga asirise. Yava mu ngalo kati yafuuka kisekererwa. Sudani yamambuka. Buli kintu kyonna ekigenda maaso lwali n'obutabanguko okutta abantu byonna byatuukawo nga bannansi balaba. Okweyagaliza nga baddikiteeta bafuukidde wabula nga buli omu asirise abeeyagaliza. Sudani yafuuka matonga na kati ekyali matongo. Ne Sudani yamambuka bw'etyo. Libya etuuse okubanga yonna bagisudde ku ttaka nga bannansi abaali balina okwogera bonna buli omu yali asirise. Kiki ekiri mu Libya? Uganda eyolekedde ekiseera ekizibu lw'abantu mu abatasobola kuyimira ku magulu gamwe ne mugamba nti enough is enough. Tetukugamba nti ga Museveni enough is enough kubanga tosobola kyogera. Wabula bw'oba oyagala kwesimba tolwanyisa Muganda muno. Yimirira ogambe nange ngenda kujja kwesimbawo. Obanga ekigendererwa kyo kyakujjako Museveni oba kyakulembera ggwanga. Gye mukoma okuteekawo obutakkaanya muleetera emitima gy'abantu abamu okukyuka okudda mu bintu bye kati kankubwe mu kina kimutamanyi. Mu famire ya Museveni ye abaagala okufuga balina emmundu. Muhoozi ayagala kufuga alina emmundu. Mpulira. Bajja n'abala basirisa balina amamundu. Eri abali mu UPDF n'abasirisa balina amamundu. Eri abantu basekinomu nabo nga balindiridde buli mwaka agala bukulembeze bwa Uganda. Kubanga balaba abantu abandi badde abayamba okutereza ensi ne baga nti kimala buli omu azinze emikono ali bwali. Mulinze gwali tabanko buli mwatandika okwogera ekizibu. Mbu we wish we knew nga ensi ebadde ejja ekyuka nga temugira bintu bikyuka mu bibala. Mayiga saagala webuze yimirira ogambe nti ngenda kwesiba ku bukulembeze bwa period. Todda mu structure za Buganda kubuzaabuza abantu kola system ya divide ng'olwanyisa Kyagulanyi. No mpuga yimirira ogambe nti ngenda kwesiba kuba president buli omu aleete ideology manifesto abantu basalewo. Naye mutandise okukola gangas groups museti mwagala kuleeta ensi etabanguke kubanga Museveni akimanyi si munnansi. Y'okujoona tewali budde. Nammwe bannansi abefudde bannansi abandi badde batuula baga nti ekimala tunulensi mulimu okukola bintu bya kisiru. Ate olwanyisa Muganda muno njagala ombuulire abanyankole bakaba balwanyisiza Museveni. Njagala ombuulire abanyankole bameka sole abanywana bakaba balwanyisiza Museveni. Mayiga namwe aba DP bloko
na abali mbuganda mumburi yaba nyaranda meka abanyankole meka abaruwanyisa Museveni. Where are they and how many are they? Uyo mwa siri sikati uli mwa kote kongara ndako msaji na yagira bitufu nkubuza abanyankole makaba rwanyi genda since 1986 wetu wata andiko kuronda mpoku wano bonda bari ya mureba awaza mwesi mbakunga ya batekamu ngomonyankole ali serious fucking serious uwo mnyaru anda fucking serious alwanyi samu seveni aliudawa. Na ye mwe, ni mwuru wanyisa Beni Chiwanuka, ni musula wali. Ni mwuru wanyisa Lumu, lule, ni musula wali. Mwanga ya ine vizibu yikuwa ya likakaja vangu. Ni mwuru wanyisa Semuogele Paulo Kawanga, ni musula wali. Ni mwuru wanyisa Dr. Andrew Tankome Kaire, ni musula wali. Ni mwuru wanyisa Kanyangu Wanga, ni mwuru wanyisa, ni musula wali. Mwuru wanyisa Paulo Kawanga, Semuogele Musude. Mulwanyisiza Dr. Sebana Kizito Musudde. Mulwanyisiza Alhaji Anas Ntege Sebagala Musudde. Mulwanyisiza ani omulalawo. Mulwanyisiza muli mukulwanyisa Kyagulanyi era mwagala gwe. Mugenda kubeerawo nani? Ani agenda bayimirira bigere mu basajja mwe. Ne comment section yemi dete kyasola ku typinga buli omwa gamba buli omuka kya freezing mu typinga te mu freezing buli omwa mulwanyisiza no tuka no kulwanyisa mukama osabasajja kabaka omutte kubanga kuyagala buyinza nakabinja kabantu abatono. Watching season kuwanga mwamosa zeo Obuganda ne Uganda ojiwa yu mikono jawa guira olokuwa mamufu nye chemufu nye abatono. Luwachi uli Muganda afuna sente taddamu kukwona chintu chonna chitunulida kuba ganda bala baba deo batia. Buli Muganda afuna ka sente ngabako watula tanyega. Abagezaako okulwana bafune kye bafuna balwanyisa ekitali ku mawanga malala olyenzoga nti sibaganda nga sibuli alina erinnya eggana nti Muganda ate sibuli ayogera Obuganda nti Muganda nedda wabula abantu babateeka mbutesi okwona ekifaananyi ky'Abaganda n'okwono n'amannya gaffe n'okukyusa obulombolombo n'ennono. Bine bigambo siri yange. Uganda, Maganda, serious. We also have Museveni in well for 5 years. He must also help us to make sure we must help us here with the education, money, and then be resistant and fight for a cost. So, Museveni stayed in Kampala and Uganda. And you
for the 35 years. 40, it's coming to 40. We will only come and help you to remove him, but you must start the process. Nobody can come from Agabo Kulu and remove Museveni if you don't initiate it. Because we have to pass by Dwero, Nakasongola, Boko to reach here. So if you don't join us, you will be walking like Pilgrim who's going to Namukoko. So no, there will be no use. So I want all leaders who are in Uganda to begin struggle to liberate Uganda. We'll help you. So Baganda, it is up to you. Once we only come to help. The Jiga is in your course. You must start removing it. We will help you to remove it. May God bless all of you. Ebigambo si byange ndowooza mbiwulidde bulungi nnyo nono yennyini n'abagamba ng'ate ka gulupu kammwe ng'essaawa ye ekyakola mu bwongo ekizibu kya Uganda bali abantu babiri Buganda ne DP baagala bitiibwa bawerekera balala basapoota b'abantu balala ndowooza owulidde kati njagala mumpulirize bulungi nnyo wano wetulaga wewali okulya n'okukomba essowaani ngenda kuzannya akatambi kano mukawulire nja kuweereza ebbaluwa ono ne Mabike ne Lubowa Vincent Mayanja yabagobye ku bintu ebikwatagana ne DP Block gye bayita DP Block era ali wano kubanga bano balina kye baafunye makyati tabadde mutuufu ogamba nti bye mukola mukolera mu 7 yaa nkuleetera nkuleetera bano kati bo batuula bano basajja bato bapangisiza n'ekitebe Namirembe wano kati ebibatabudde ewaabwe zensimbi ze baafunye eyo saagala gendayo kammaliriza nakimaliriza it is known mwapangisiza ofiisi wano sente mwazigiwa so kaakati olaba nti bwe wabaawo abatabangula pulogulaamu zaffe nani bwe baali balonkinga kuba bano baasooka kweyitako UIDR munaye ne bakola olukiiko kamaliriza nakano nzikiriza ebintu kamaliriza nakano ne bakola olukiiko ku Afrikana ondo yennyini kamwakoogera ne Lubowa bampita ne bagamba ekibateesezaawo ekintu kiri ekisooka baagala kubeera ba MP ekyokubiri baagala akasajja kali akeekamwokya kabenga 226 nga bategeeza bosi w'abano nga taliiwo era wekennyini kiwulidde bye mbagambye nkaddemu okawulire oyo sirumbuye ali mu kavidiyo ako baagala 226 akasajja ke kamwokya tekakola ki tekaliiwo oyo sirumbuye ayogera nkakuddiremu nja kuwe bw'oba abatabangula pulogulaamu zaffe nani bwe baali balonkinga kuba bano baasooka kweyitako UIDR ne bakola olukiiko kamaliriza nakano nzikiriza ebintu kamaliriza nakano ne bakola olukiiko ku Afrikana ondo yennyini kamwakoogera ne Lubowa bampita ne bagamba ekibateesezaawo ekintu kiri ekisooka baagala kubeera ba MP ekyokubiri baagala akasajja kali akeekamwokya kabenga 226 nga bategeeza bosi w'abano nga taliiwo era wekennyini wamugambangampita gwe atudde n'oli kuze mukyamukulukaddumukasaatereddeo noono ateredde oli yatudde ku maggwa oli ayinza okugamba lwaki nzanyo nnyo o political short videos olwaleero mu Bulange Mmengo
kankunyonyole okusinziira ku nsigo etambula n'obuvuyo bwakolebwa emabega fo tutali bannabyabufuzi abajjonkezi baakozesa nnyo omukisa gw'abantu abatono abaaliwo mu biseera ebyo ne bakozesa nnyo omukisa gw'abaganda obutavaayo kwogera ku nsonga zino ng'abasalira obusalizi akabinja k'abantu abatono okukola buli kimu kyonna ekyalina okukolebwa kitya omuganda yenna okusurvivinga mu Uganda olina okubeera nga muganda munno akuli kumpi era nga yakuweereza omuganda yenna okusurvivinga mu Uganda ne mu Buganda muganda munno bamumpi bamuddugavu omweru bwalina empisa embi ayina kuba nga yali mu afiisi ekuweereza ekitali ekyokootakoota mu gaalumonde ekyo kitegedde bulungi obwakabaka bwa Buganda okubeerawo nga ne Ssaabasajja Kabaka waali abaganda obutabungisibwa bungisibwa okuggibwa ku mataka n'okugobebwa ku mataka gaabwe n'okugasenda ebyobufuzi bya Uganda birina okuba nga birimu abaganda bannakabala oba bakaswa nga be bali mu yafeesi ezo olw'ensonga abasajja bwe twabayamba okuggyawo gavumenti ezaayita nga tewaayita wadde ekyosi ne batwefuulira ne batandika ottutta omukuumu mpaka olwaleero era y'ensonga lwaki amataka bagatwala abaganda bafuuse ekisekererwa buli kitundu kyonna kubanga abakola ebintu bino si basajja baganda n'endagaano ezaakolebwa Mayiga ze yakola ne Museveni gye nabagambe munanda mu understanding yonna yagikola nga yakusaanya Obwakabaka nga n'asemberayo ddala okuvaawo ye nga tannavaawo ye Ssaabasajja Kabaka memunanda understanding gye eri kati gwe atudde eyo n'ovuma lumbu yenze ndi TV nkubuulira bino bijja kuvaayo ebyobufuzi bye biviiriddeko ensi za Africa okudda emabega nga naddala banna abafuga ensi ezo si bannansi kye kigenda mu maaso mu Uganda gw'omuganda okubeera ng'olina emirembe ne Uganda okuba ng'eteredde alina okufuga ensi alina kubeera munnansi okusinziira ku mazima agaliwo ekitawaanya bunyolo obunyolo abanyalwada baagisalako ne bagitwala ekitawaanya abaganda abanyalwada baasalako obuganda baagitwala ekitawaanya amambuka muzzukulu wa Fala Aidid oba Saidi Bare Salimu Sare Joja Akanda naku yabatuddemu kiki ekigenda okuddako kukyusa byabukulembeze buli kintu kyonna kidde gye kirina okubeera abatamanyi byafaayo kambi bajjukize obufumbo bwakolebwa wakati wa Uganda ne Buganda weebuli mu buwandiike ne byasalwawo ng'obufumbo mubugendamu Obuganda egenda bufumbo bwebiri nga singa ebyasalwawo biba tebituukiriziddwa mu bufumbo obwo Buganda yaddemba okuva mu bufumbo obwo naye empapula zino zonna baazookira mu Republic House gye bayita Bulange naye waasigalawo kopi nga n'emisango egimu gyegiri ewungereza nga ne Bungereza ekimanyi gy'okoma okusirika gye bakoma okutuulako waliwo ekizinga wiiki eno Bungereza ekitutte emyaka egisukka mu kikumba kiyita Chego Island. Chego Island bawaabidde Bungereza balwanye ne Bungereza emyaka gigenda mu emyaka kikumi nga balwa finally Bungereza ge nti moto sinze Chego Island zikyudizizaayo ne bakiddiza Mauritiusi bwe mbaseera bidde naye nga kizinga kyali kyetongole bajjako bannansi bonna mbagamba obufumbo bwo n'empapula ezibwogerako gye ziri tetugenda kufanga biyingi endagaano zaakolebwa nga obufumbo ebugaana Buganda eddayo ne yeetwala gye tunaakoma okusirika ng'Omunyarwanda atumanyirako esa bano bamayiga batudde emmengo tetugenda kuwangaala bagenda tusendawo Mayiga yennyini akimanyi yabeeranga ku programs ze ebibadde mu mawulire olwokutaano nga ayogera ne muzibe ne bamunnyonnyolo bakasimula agamba ng'agamba nti oyo musajja ayogedde ensonga ntuufu Mayiga yayogeranga olwokutaano nga tannafuuka katikkiro alagawa
wali wavolu gero gama anti akana akuli akame mvu kajia kese sa akasajia kese tinga dewano nga koo gira bimuagara murire neko gira neko bufumbo wanyiri wenjo gira konti Buganda tuagara ukwe kutula kubahanga ensonga za fetesula kutukidi anga tucha harimu bufumbo uno ona wagambe sawa zino yani siyo liya gira kuredi kusibi yesu mbuluwa kutano Siya beranga ko. Naye ate ngaye mulidde wensi ekikowe kino nze nga nsobola njogera ensonga zino nfuna emirembe mu mutima kubanga mba mbyogedde ensi n'ebitegeera abatabitegedde n'abibuzabuza nga bafuka banaaba bajja kiro zaako naye ng'okutya kwange nga nfundikira vidiyo eno kano muna akasalayo Uganda yandiyokera ebigere bya Libya obe bya Somalia nenga buli omwalaba omuntu yekka ino kutaasa Uganda butagenda mu mbeera eyo bamuyita Ssaabasajja Kabaka ne Robert Kyagulanyi Ssentamu abasigadde bonna malindirize kyovola abantu baagala kubajjawo baagala kubajjawo lumu bakole kye bakola katika ambasese olwaleero essaawa zino ndi kumutimbagano kuno bagambe ensonga zito bali mu kutuula kusala ntoto bote bagenda kutta bantu nkiddamu olwalina kuz'omwezi ziri mukaaga wetwogera bali mu kutuula kusala ntoto bagenda kusaanya Omuganda nga neje bujjako omwaka guno nga gutandika kale Kalekyezi Kayihura Omunyarwanda agenda ko mu Kampala ekimukomya okukwata buli Muganda yenna nakabala origino agenda okujja yo form gogenda kwesimba ku wachi amana Yusufi chamana Yusufi 5 oba kuwa MOP kino ne sa top secret eiza bagenda kuteka ke misango bakuteke mu komera nomination date ugenga tuli uwo you know ya to be seen ekyo bagenda chikola kibagambe kano mujja kasalayo Kayihura akomawo mission ye ntufu ya kutandika ku fefeta buli Muganda ye norigino agenda okwesimba ku chama n'olusifiri chama n'olusifiri ne wa MP nga Muganda bagenda kukwata before nominations zigenda okutuuka nominations nga tolina ugenda kulabikirako bo wayise wabantu baabwe ekyo kimu grupu ezebijambia
ziri mu kutendekebwa. Grupu zino bazijia muba top profiled criminals okweto ole guanga liyuna. Baba traininga kufamu za Kaihura, kusee mwai. Besi yawe nkuru, eri mukono. Wetu ogero lwalero balina abavubuka bakawula bali miaka 14 ku 16 kwa 2 bali mukutendeke babasukka mu 13 bali mukutendekebwa nyaba singo bwitamanyikiddwa ko buvona goddo bali mukutendekebwa banansi ebifuba bimanyi basirise bali mukutendekebwa buti bagenda kusanjaga muganda. Iyo kampu temujijia ukubanga zina mazo jaro keti nganji maji weri na abajiri mulimu wana angie kumi pili bali mkutende kebwa. Umulimu wakusanjaga paganda na bulimbele soboka. Bali mkono. Tufudewa. Nabaza njira video eno. Kanjibadide moru wali lo. Mbaza njira nevi mutategede. Eno video mjuhuli zizenyo. Mbogenda kutia. Aripota kubutuo buta abantu. Obumba buba wera mumbere. Obula nabuba mubuo obwe mwere. Ya government ye yoma kabili abili mwebili pili abili mwesatu. Abantu yiku mitano basangi wamo obutuo wenja ulo. Mwemebili jabwe. Aripota ilaganti abantu abasoba. Mubitondo wa nambibili kulichikumi. Basangi wamo obutuo obuva kubili me. Abasoba mbitondo abili mbibili kulichikumi. Basangi wamo obutuo obuva kubili ntwe biko zesewe waka. Nga jiki ya yu zengo ye. Abantu abasoba mbitondo kuminabina kulichikumi. Gabo jibwe misota. Songa abantu abasoba. Mchitundu chimu kubulichikumi baba telo obutuwa mumbere atabala lebitundu wabili kubulichikumi obutuwa babu jamu kusama kamubi abantu abaweze bitundu bisaba mkaga mbisatu kubulichikumi bawe obutuwa mbukende livu gabiba sinzo kukosewe nyo songo bububo idagala lia ibuprofen paracetamol sanitizer idagala lizizo kufune mbutu na vyo bivudika abantu kubano obutuwa mwebili jawe omwagazo ministry nsongazo munda right etu tugenda genda yo. Kati njera tegeza mwena banyina fende baganda wafabagula amalagala ku online na bagagula mufamase za Uganda. Waluo amalagala agago wa mukatale kensi yonna. Nadala mwabagala kwe siriminga wokusa wunene uwa mugejo. Waluo dagali mutendo kukosa wali italinda plus dagali noliva mbazungwe. Dagali noli yawe wabili kumi. Yawe wabili kumi teticha kilizi wana Uganda litundibwa. Eyo litundibwa lyabulabe nnyo eri omuntu bwe lituuka e Uganda basaako logo bagiyita nize oba niza naye nga gwe watumizza linda kati e Uganda likyusibwa ne bakuwaamu eddagala eddala oba liwere nnyini nga liri yali yawerebwa. Njagala owulirize vidiyo eno bulungi nnyo okwe nda simu tiansa na fwetambule galude. Na mwabamire mpeke Uganda mwegendeleze. Ulida. Hey guys. My friend was sick and when she was taken to the hospital to do a medical checkup, the doctor asked her what she was using. And she was like, I was using some tablets, pills are called Neza. Which is not Neza even, it's called Linda. So when she got this, the doctor said this is not allowed to be taken, but it hit my mind. Now I'll show you why the doctor said. But when we went to Google, this medicine was taken off market in 2010 because it does not qualify to be taken by human. It contains substances. I'll show you. So we get one pill here. Okay. Because when you open the pill, it's powder, yes.
You open the pill. It's powder, right? We're good on that, right? It's powder, plain powder. But when you mix the pill, the powder, with some little water, like this, okay? Then you mix the powder. You see the substances I'm talking about? These are the substances the doctor was talking about, okay? So, after you mix too much, you get these metallic substances. Okay? So my friend has 70% chances of getting cancer because she got abdominal pain, vaginal pain, and she has lots of acid in her body. Right. So when you power this on the tissue, it rolls like wheat in nano. You get a point. I'll show you everything. I don't want you people to say I'm fighting someone's product. But this one, this is a metallic thing. You see? Okay. So this is our powder. Okay. This is our what? Our powder. Okay. This is our powder. Imagine which kind of powder, after pouring water, it dissolves into like wheat. Engano. You get the point. So we mix like this. Okay. So before using anything, you have to take care of what you are using. Okay. This is our product. It's called Neza. And this one is not the real product, Neza. The product is called Linda. Why should I call it Linda? Because it is written Linda. It contains acid within it, and it contains small particles that are metallic inside it. So you have to be careful. If anyone is saying I'm saying wrong, prove me as I've proven you. Okay, so the lady selling this, police should intervene because people are going to die. If I'm saying wrong, someone should prove me. Bisigadde buli omu alina kwetegerera ng'omuntu n'osaba Mukama Katonda wo akuyise mu njega. Nazzi kuno okutegeera kwaffe kwawukana n'endowooza yaffe yawukana. Naye abatambuddeko bw'ogenda nnyo mu nsi z'aba Asians, muno muli Japan, omuli China, muli Malaysia, Singapore, Vietnam, ani. Badda ku nkola zaabwe enkadde ez'eddagala ly'ekinnansi tebakyazunga na ddagala ly'amagulu meeru. Wattu ng'oyagala okula ku bazzukulu bo n'obutafuna ndwadde na kugejjanga ente za nnadi ze bagenda okulya ku Krisimaasi oba ku Idi, nkusaba toli mu bwangu, tandika okwemanyiza eddagala ly'ekinnansi. Omuluuza n'ebbombo biwonyeza ddala omusujja, kasita oba ng'ogenze ne bakkebera bakizuula ng'olina omusujja. N'amalagala mangi nnyo agasobola okuwonya endwadde ez'enjawulo. Njala kubagamba ekigambo kimu nti embuuli lyetefa yonna. Lwaki embuuli lyetefa yonna? Buli kintu kyonna Katonda kiyateeka ku nsi nga kiri kyefaananyiriza omuddo ddagala. Lwaki ddagala? Wattu embwa maguja ng'oggyeeko mmweze muyina mu nnyumba ez'ejjanjaba, embwa z'ejjanjaba zokka. Embwa bw'ewulira ekizibu ng'egenda ku ttale ng'eno eri omuddo ezimanyi omuddo gwe zirya, n'ebunnamunda gibwe butyo, bukkapa buno bwa mwemuyita bukkapa bugenda ku ttale ne bulyayo omuddo ne buwona, naye ebisolo ebira biri omuddo ne biwona. Kati gwe omuntu ategeera alina omutwe n'amaaso n'amagulu, bwe bange ekisolo kisobola okumanya omuddo gwe kirya ne kiwona. Wa one people. Wano waliwo ayinza okumpakanya nti embwa teyejjanjaba, vva ku zino ze mutwala mu malwale bazikuba empiso. Embwa zigenda ku muddo ne zirya omuddo, emanyi omuddo gw'erya.
buno bukapa buna munda jibugenda kutale uli omuddo gomba ine mulya okasana keguganga kawonye nebisolo ebirala nemmwe oli bwakusanga onywedde mbu oyo musawo muganda si musawo muganda Katonda buli muddo gwe yateeka ku nsu gwa kiragala oba omuti dagala. Omplide. Omplide bulungi nyo. Ebisigadde buli omu kozesa omutwe gwo weereberemu. Otherwise, gy'okoma okwagala okukozesanya ebintu bya magulu meeru, gy'okoma okukafiiramu kubanga nabo bennyini baabibuuka. Ng'oba oyagala okumanya nti abazungu baabuuka ebintu byabwe. Buuza ako abantu ababeera mbajja kubuulira. Buuza abeeramu obuwulumu abazungu baabuuka ebintu byabwe balina ebintu bakola nga birala nnyo. Gorozaachi kati bogenda ku social media kuliko abantu abato baba abateekako emisomo egisomesa okukwejjanjaba n'ebintu by'olina mu nju by'ogula mu katale. Nagga nti gatta kino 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 ofune era ogenda obikozesa sometimes nga bikola. Naye okujjanjaba kwonna kuva mu kukkiriza. N'okuwona kwonna kuva mu kukkiriza. Ngabo ogamba nti fune suubira ne suubi ojja kugaggawala. Bokkiririza mu kintu wattu kibeera. Mai waliwo ekintu Katonda kyakola kintu kiri bwe kiti bwabantu mwotu mukitobola kitegeera. Bokkiriza owona bw'otakkiriza toona. Ne bakuwa eddagala lya siriimu nga tewekkiririzaamu walu wafu okukkiriza kwakugwa muntu osobola okuwona ne bakuwa eddagala lya siriimu nga lyafulumya ejjo era ojja kufa. Kibakugamba nti togwanga mu ssuubi teweemalanga mu ssuubi. Nkiddamu. Ekisinga okubonyaabonya n'okutta abantu kugwamu ssuubi kwemala mu ssuubi teweemalanga mu ssuubi. Teweemalanga mu ssuubi. Ky'ovola nti omuntu bakujjanjaba oba kukebera ng'olina siriimu basooka kukutwala mu kusomesa kye tuyita counseling ne bakuzzaamu essuubi. Togwanga mu ssuubi. Mu kintu kyonna ky'okola. Abantu abeetuga babaweddemu essuubi. Ab'obutonde b'ensibimu babaweddemu essuubi. Naye nkugamba togwanga buli kintu kyonna kikkiririzeemu kisobola okukuviiramu ekirungi. Bw'otakikkiririzaamu nga tokirinaamu ssuubi tokifunamu. Bw'otunda ba mulwadde wa siriimu nga bakuwa ARVs nga essuubi lyakugwamu ARVs tesobola kugwamu. Kubanga weemalamu essuubi. Beera n'essuubi likkiriza. Nti ojja kuwona lubaale embeera nga n'embiro kw'otadde wekkiririzeemu ojja kuwona oba ojja kufuna ekintu kyonna ky'oyagala bwe oba tolina ssuubi tolina ky'osobola kukola. Ompulira bulungi nnyo? Beera n'essuubi wezzeemu essuubi wezzeemu amaanyi ojja kuwona buli kintu kyonna ky'okwatako ba n'essuubi wekkiririzeemu. Abali kuno nga temumanyi ssuubi mu Luganda essuubi baliyita faith oba hope. Never lose hope. Trust yourself. Whenever you lose hope, you lose your life, you lose each and everything. Encourage yourself. Let nobody encourage you. First encourage yourself. Then others will come and encourage you. In whatever thing you are doing, whatever thing you are planning, please encourage yourself. Don't be hopeless. Ebisingawo bungi buli omwoyo n'omutwe gwo weetegeerera Mukama kkuume naye nga toggwanga mu ssuubi. Ky'oba olina okuteeka mu bwongo bwo nti ennaku zisanga muntu. Edda baatugamba nti ennaku zisanga basajja naye ennaku zisanga bantu. Tezisanga bisolo kubanga n'ebisolo tebijja kunyumiza ennaku kizze bisanga. Buli lw'osanga ekizibu kwe kuba okusoomoozebwa olwo nno onfundikira. Buli lw'osanga ekizibu kwe kuba okusoomoozebwa kwe kuba okusoomoozako. Obugumu bw'ennyumba yo obulabira mu mataba oba nga musisazze olabira ennyumba nti wagizimba. Naawe okutegeerako n'okumanyako obugumu obwo kulina kubeera mu bizibu. Omuntu nga toyitangako mu bizibu tosobola kubeera mugumu.
Chovula nti abatali na suu yabatali ba gumurufu nekizibu nga asibuka tugubala ayagala kufa kwetuga. Niyo mtu yaita mbizibu chovula nti banda Uganda ba gumu nyo balinga sauzi no radio za soundi solwa ise mbizibu. Bakuli demo calculation ziba struggle ba hustle ba gumu. Banda Uganda ba gumu bulimbera ba jise mukati ba gumu. Kati abatali se mu mbere yo ngabadde mwana mugaga kitawo rufasone ze mukuba. Wiwosa ku street nga nyedda akayaga ayise windows. Bibosa nga yetuze nengo muntu hasula yaita damu nina kwa wela mugumu wa wela nesubi shitegede so ngo yagala okumanya obugumu bwo mu nsi muno soko ite mbiziu ya buli chika ojafu nengo wango uliyao ndi musima yi mami's girl mami's boy chizwichinja kogu ilanga mami itali hivo hehehe okubile anka kugambe muna atinze nku zara nange ndi bize try again later mga chechi doka ngine nyo kutuwa wala isi mfe kubanga to iseko mbizibu. Bakadama baje Saudi Arabia wa komando ba amanyi kati bagumu balinge jinja. Akola 24/7 alinge balubu afira kumulimu. Oyito nacho sura moga bakati bagumu. Abana bakola wese chuli ke Dubai. Bundao kati bagumu tosobola baga abachigambo kino kwa isemo tanuru. Abana bali kubye yaba isemo muzira kuba kubye kati bagumu nyo tosobola babo lidambozi za mwe. Nesango mwana wa mwana wa omuntu nga bade mugaga. Noku babula namufunira usigala musenya amanyi wa usiboyi bamwambaza mukole buli kimu oyo mwasange ekizibu kimu kuwirawo nafa ngo yagala kutegera ati byenjogera bitufu genda mu masomero gonna kebere international schools abana abasinga obusiru bana abagaga abana bonna batamala ako university courses bonna bana babagaga bannawose kubanga esubi lya bidili mu bintu bya batata bawe na sente tebafunanga ko bizimu ya kubafuula baami babantu bagumo goya gokutegera ndi haso oba haso la yani gendo some ku ruhani otunulire a mudu wa Allah nabi Muhammad ngiri ya tali kamwe dini yo Uislamu ngiri ya struggling ya moja tegera ne bintu sibyangu gendo olabe Yesu Kristo ngiri ya unabo nabo kutuso okutugenda ku musalaba ne yali haso kati gwani kati njera kugamba ekigambo kimu mu bulamu togwanga musubi wetekanga musubi olita kutisa tisanga joko mu kubona bona joko mu kunywera wabula josanga embera nyango kugwe lolufuna ekizibu njja kwetuga chovola banvumirira nya basajja banabya ufuzi Museveni atufuze emyaka ana atulisiza kakanja nga zinembata zane tizima zofuna sente zili mu kutwasabira chokanga abana ba Uganda bali mu kubona abona nga abantu bali mukubona abona bo nga bali mukwesanyusa abantu abolu batu bwe bati nga generation ziri mukubona abona kubanga bote befaako togwanga musubi buli kintu ekigwawo kiba n'ensonga lwa kiguddewo ate kimala ne kivaawo okiwaakadde wabula buli kintu kwangawo okiwaakadde kirowoozeeko onoonye bw'okimalawo era bw'okiggyawo mpulidde bulungi nnyo kwa buli kintu ekijja kibeera n'ensonga kijja kubeerawo ng'afundikira akkiririza mu Katonda ffenna gwe tutamanyi naye nga gyali yakutondeka mu lubuto lwa nnyoko era n'akuzaala n'akuteeka mu nsi muno bw'akuteeka mu nsi muno n'akuleka buli kimu osobola okikola wetegerere obeerewo ng'oyagala kumanya amaanyi ga Katonda nti w'amaanyi teryasobola kukubalira okisijeni gw'ossa mu lunaku mu ssaawa mu ddakiika teryasobola mukubalira bungi bwe ng'oyagala kumanya amaanyi ga Katonda lwala bakutwale mu intensive care unit okisijeni mu intensive care unit olunaku wa miliyoni bili $1 card olunaku lumu doza mukoyi kwa about 12 hours what 24 hours wa million years bit mu intensive care bakoteka ko oxygen wa million years ne wano otambula no lya buli kimuno sano kolotya no lya no kuba ne mpi tegwa ya kunyega nengo ya kumanya manyiga katonda ruwa bakoteke mu ICU intensive care unit
abasawo yana kutwagala milioni 2 okuteeka ku oxygen yoyo eyefananjiza ko wakandogo ya kuwakati va ko katonda ko nabibyo nensi jitule jive ko otendeza mukama katonda wo era kimanye buli kintu kyonna kikutuuka ko kya kuwandiikibwako katonda bwe yali akutonda buli kyonna kikutuuka ko mu bulamu bwo kya kuwandiikibwako mu bulamu bwo ng'otondebwawo siki pia just kibadde kinatuuka obutuusi budde bwakyo katonda ya kugamba kibeerewo so tebakulya ssente zo bakubye kesi mu ntibaji kubye nga tekijja kubaawo bakubye ketaka nga tebatebalage badi era kyonna buli kyonna ekituuka mu bulamu bwo just budde bwa tebunatuuka kintu ekyo kutuuka oba ogagga wadde kyekyo katonda kiyakutondera okuba nti oli mugagga niyo bugagga bukugwako ngalabiyo kuba nsiru na kulajjaga bugagga ne bugwawo abasolo bumanejinga bumanejinga so saagalo dewe kubaganya busimbi kyonna kyonna ekikutuukako katonda abaya kikuwandiikako nti kijja kutuukako kyovola bansiru bambagamba muno mu nsi tolinaamu kintu kikyo kyabwebange era tolinaamu kyofiirwa ekintu kyonna ekikuvaako obudde bwakyo bwokkuvaako ba butuuse ekintu kyonna kyoyita nti kikyo okikozesa bukozesa mukadde woyina kikozeseza era obudde butuuka ng'oyina okukireka oba kyokkulekawo kikulekawo oba ggwe n'okirekawo obwe bulamu y'ensonga lwaki n'omugagga bamuziika nga ggwe omwavu y'ensonga lwaki ne ba street kid oba twana babaziika mu limbo ng'omugagga bamuziika ku bijja byewaabwe kubanga alina kuziikibwa otegedde bulungi munnange ensi tekwemazaamu kusukka woyina kutegeera nti nze nsinga okutegeera nzita abantu bangi nyombeerewo nedda beera mugumiikiriza beera mukkakkamu ensi gire bulabi kubanga n'ennyini yennyini yagireka mukole fujjo abasobola okukola efujjo mulikole ne walulwa olunaku ng'olina okuddamu ebibuuzo mu maaso ge gw'otamanyi agenda bikubuuza na ogenda biddiramu tulwananga nansi ate eva beeranga musanyufu tonyiiganga kubanga tomanyi ddi lw'ogenda kuva ku nsi kuno okusanyuka kye kisinga obukulu so si kunyiiga tebakuzaala nko kunyiiga aa tebakuzaala nko kunyiiga ku nsi kuno olina kubeera musanyufu kasita omanya principles z'obulamu zeziriwa tebakuzaalangako kunyiiga era teweesemberezanga bintu bikunyiiza era obanga onyiize ng'owulira onyiize tambula ove wali ekintu ekikunyiizizza oba genda webakemukko owumuze ngalabiyo ojja kgenda okuzuukka ng'ekintu ekyo kivuddewo abatasobola kwokontrolinga mu mbeera ezimu bendala musanga nnyo obuzibu butya abali mu makomera basinga obungi emisango gye bateekesaayo mitono nnyo lwa buteekontrolinga buli muntu wali wano ojala kugamba ekigambo kimu obukakkamu n'obuwombeefu kye kizimulo ky'obuwangaazi bwo obwannakapaacu obwannalukalala buviiriddeko bangi okukomekkereza mu makomera n'okuttibwa mu kintu ekitono ennyo kyandibadde kitwala akaseera akatono mpawe kaaga ofangayo n'okunoonya abantu abasobola okuyamba okusinga abakusekerera ate tonyigira ng'akusekerera kubanga tamanyi kubanga agenda kusekerera nga ennaku ye eri wali eyambala tosekerera nga nnaku ya muno kubanga neyo eri lubuto eyambala ejja ate ejja kuzaala mukitegedde bulungi kyo nga nfundikira gwe wenna gy'oli oba oli Bulaaya oba oli Kampala fuba nnyo okulaba nga weenoonya okwetegeera tobuuzanga muntu nze ani aa gwe olina okusooka okwetegeera gwani nga tebannakutegeera bw'oteetegeera gwani teri agenda kutegeera
fuba nnyo okulaba nga weesoma eri abantu abateemanyi. Sooka weesome weetegeere, abantu abalala bajja kutegeera. Era kyangu nnyo okwetegeera. Buli muntu agenda okuleeta kakamba akasengula ennyonyi ekirumuka nti aa tontegedde, nze ndi kino, kino kye njagala, baleme kukusalirawo. Lwaki? Kano kayinza okubasesa naye nga katuufu. Kagenda eri mwenna abaana b'obuwala. Bina byogera nze ndi musajja. Mukama Katonda gwe mbanyumirizaako yatwawula abasajja n'abakazi. Ffena atuwa ekitone eky'obbakwana. Okukwana ku ne bandagaano. Naye endagaano eno ekulwa abantu babiri ne mukkiriziganya. N'ebiseera bisinga endagaano zaffe tuzoogera nnyo ffe abasajja mwe temwogera byammwe musirika. Mu ndagaano ezo bwe mmala ofuna ebizibu ate nga muwooza saamanya. Naye nga walina obudde obusobola okukkiriziganya mu ndagaano eyo nti kino ky'oŋŋambye kituufu oba si kituufu. Obuteebuuza butambuza amazzi ekiro. Mwana muwala bw'otuulanga ku mmeeza n'omusajja ng'akusabye eddeeti oba okutambulako naye mutuule mwogere ebigambo. Wattufubanga nnyo obuteemoolera mu nsonga z'okukola endagaano y'omukwano. Omuntu mubuuze owaayo ŋŋambye eti oli kiro. Kituufu. Kinoonyerezeeko. Ne gwe muli mu ndagaano y'omukwano mugikola bakwana oli mu kwemoola amaaso ogazze eri ogazze eno ogazze eri mu kifo ky'okubuuza omusajja ebibuuzo oli akugambye ze nazimba nakasero naye ng'asula mu kiwuunya ku mufaliso gwa nkoma tosobola kumubuuza. Abaana abawala endagaano eyo mugikoleddemu ensobi nnene nnyo so ng'ate endagaano eyo eva mu bintu bingi nnyo. So buli muntu sooka weetegeere ng'omuntu tannakutegeera. Ekibi kiyite kibi, ekirungi kiyite kirungi. Mulekeraawo okwemoolera ku balenzi ba balenzi ekyabatondebwa kukwana. Mwe ekyabatondebwa kumala kukuwuliza ebyo byetwogedde bituufu. Kubanga bw'obeera mu kkanisa ng'omusumba abuulira enjiri. Waliwo essuula ze basoma nanoga. Essuula ne gye basome naye nga sigitegedde bulungi. N'okwata mu Bayibuli naawe n'osoma. Bw'osoma mu ssuula eyo kikuleetera okusoma ate zonna zonna essuula eziddako mu Bayibuli eno n'okutegeera kye baali bawandiise. Naye mmwe essuula bagibasomesa buli kimu ekibeera mu ndagaano eyo okkiriza kikkirizi naye nga tosusse kukola due diligence kumanya. Okitegeera? Buno obubaka mbulekeddemu abawala abali kuno ku social media. Tokkiriza togendanga ku date omusajja nakwana gwe nga torespondinze ku bintu byakugamba. Fa abasajja naturally technically Katonda yatuwa ebigambo ebiseeneekere bwe bisikiriza naye gwe bw'oba bigambye ogenda bihandling otya tupruvu nti byakugamba ebituufu. Kubanga omusajja ku bigambo ekikumi byakugamba ekituufu kiri nti anabyo ebituufu enkaaga byo bifu kubanga abayagala kukufuna. Omusajja abakwana ku bigambo ekikumi byakugambye ebituufu beera kaaga enkaaga bifu. Gwe bw'obakwana obizuula otya nti bifu. The moment odda mu kwemoola ate kati simanyi odderi amaaso ogazze eno weemoola okuula obusubi tosi kye bakugambye teekawo point ogenda tiogambye kino naye kino kiri kitya tagi temugenda kuyomba no kyobula nti abazungu batusinga ate ne munsesa mubeerako TV nga mulabu soopu love story byolabya ku TV kuli byoyagala bakole byoyagala obusajja naye ng'oli abali mu love story bwe batuula mu paaka okwekwana omulenzi ayogera kino n'omuwala addamu kino amubuuza kino baddamu kiri ne kati gwe ayagala okubeera mu love y'abali abali ku TV tosobola dde okurespondinga ku kibakulimi ba kibakugambye eri aweemoola bwemoozi. Kye kizibu kye muyinamwe bakaddugala ddala baana be Uganda. You have to respond, you have to ask questions mu dating time. Kuba omusajja ajja ebigambo kikumi nga kuliko ebituufu aga enkaaga bifu ogenda bitegeera otya nga tosobodde kubuuza. Nga bw'olinnya takisi osobola okugamba kondakita ti nviiramu awo. Bw'esuuka simuga nti ovuga nnyo gundi kendeza sipiidi. Ebyo nga musobola okubyogera. Kiri ekintu ekiri serious ekya relationship.
Choino kuhuli. Chona, hama, sime ndia hati bloke ni, bamenye mwote, kubanga bamenye mwosiru. Oja hizo kuli bechi gambo cheningo, chilewa chikuli imbi. Gwene uwe mwona uwe mwose. Ye na avuga. Wete banga tono nyo, ngogamba, ya nimba biyansuri za siri ya kora. Walu ya gaiu, ye yale alo zaalina mtu wa tegira kugaibi gambo, ya kuresponi omubuze. Wabula buwa siri. Ya inakora shi. Uwa ya gara akulichi. Omusajja wakuita nga kudeti mutule akubuze omubuze. Uwa yeguwa nitinze kundi. Bako zara wantijingi. Tata woyani, mama woyani. Baganda wibani, okula mulimuchi. Usula udawa. Chicholi na uo, tutandikira kuchi. Bwana na agira manyanti ono mufere tandi kwa kuta. Biblia chigambo cha gamba tandi kwa chite kambogo chikali chuleti inge. Tuwana taimu osoko kule chitu ita feasibility study ono onyirize ya kuge bitufu. Na yu sinka nyomusajja akukua nyewe mode. Wapwe wichibi. I'm heart broken ni vanchaye. Omusajja ya kulimbe kubanga yali imbe musiru tuwasu kwa dekwe oza kukumira kugamba bintu bino tichino chichamu. Na yu musingo kumira ku TV. Nemulabu soku simwe wa Malaysia, simanyo wa China, simwe wa Mexico, wa Love Story. Bali batu wala time ujuu diligence okuno nyeleza kumutu wa mkwanyi. Bia mkwanyi bitufu. Gwene hengo ya gara, evidi mfili mweli. Bia baba kora. Uyo bia baba relationship ya mwene hengo tu watu temuvuna anjizibwa. Kukono liki alimu TV cha akora. Omuzungu wa mkwana masa agatade wanubuati. Amanya gwani, nzeka kwelege Sudan. Hey, okay. Gwani ntinze gundi. Bakuzala wante jindi. Okula mwle mchinti gundi. Osuwa uda wante wewati. Afazade jibali niti jibali uda wante wewati. Okula mwle mchinti weguti. Ochitegea. Nemunyo akachai. Ona kundele mungu wale mungu na kulala. Biyo wa mungu uziza vyo gendo kuno onyeleza ako. Elabo samufubu kanga. Nakuga wacho onyeleza ako. Eyombo ya bitanga duka. Haruna agambo sibada mula. Ndawo inaba nyoko. Singa mwa nyoko bana mufuni soto mbintu UHI. Na afuka singu wana vila hati bloke. Nyo gena mwasa. These are common mistakes. Sabatu zeba kwa zimuta agada bagamba. Video wende tusinkane kuroku sato saa bili. Video wende tusinkane kuroku sato saa bili. Kana akulwa lesimayo mwona akanyumiru anze vyange mbiyo gede mkama wakumbi mwena.